Tuchali ku lifestyle, kasubiye muli bulungi nnyo, mujibale kuje mukwasaganya. Entalo zayongedde naddala mu music industry wano. Entalo zino okulaba president kwafuka okulaba president. Buli muyimbi wali, buli muntu wali, baagala ku meetinga president. Lutalo lufuso otalo ku nsonga z'okulaba president. Omu ku bayina otalo ye mwana mulenzi King Micheal, otalo lu wakati we ne Balam Balugahare. Ono atusana okubanga alumiriza Balamu nga bw'ayagala okubanga asaanya obulamu bwe nga bw'ayagala okumuta. Okusinza ku King Micheal, agamba nti obulamu bwe okubanga buli mu mbeera embi gye bulimu ey'obwavu, ye agamba nti King Micheal yabuleese okubanga buli ku kino. Okusinziira ku King Micheal agamba nti Balamu yaleese obuzibu. Okusinziira ku King Micheal agamba nti lwe yagezaako okugenda okumitinga president, Balamu yamuinterceptinga. Lwe bamukwasa ente ezo zimawuliriza 30, agamba nti Balamu yaliako ekitundu, yamuwa baba wali busente bwe yamuwa. Yaliako ekitundu. Agamba nti yalina projects ng'omuntu yali ayagala kumitinga president, kusobola kubanga abaako bye yeekolera personally nga King Micheal. Yali ayagala kumitinga president amuyambe ku nsonga z'okumusomeseza oba abaana be nakukola projects ez'enjawulo. Naye agamba nti embeera yatabuka, King Micheal akoze buli kimu kyonna ekisoboka to make sure nti amulemesa emirimu gyonna. Akoze buli kimu ekisoboka to make sure nti bye baliko kifa. King Micheal agamba nti watuuse n'embeera gy'alimu ey'obwavu yonna, it's because of Balam. Agamba nti Balam awulira ng'ayagala ekintu kimu kumuteeka mu ttaka. Era King Micheal alumiriza Balam nga bw'atamwagala. King Micheal agamba nti obulamu bwe bwonna n'obulamu bw'abayimbi abalala bwonna Balam yabulinyeemu okubanga tebukyali bulungi, okubanga tebikyatambula, okubanga bizibu, zonna problems. King Micheal alumiriza omuntu omu yekka, Balam Balugahare, okubanga yali behind buli kimu ekiganye mu bulamu bwabwe. Then kati tumanyi enzonga zino waje zinakoma ezabano babano Balamu King Micheal na beki. Balamu afunye obuzibu n'abayimbi bangi nnyo ku nsonga za President Museveni. King Micheal si ye yekka, newulira abayimbi abala bangi bajja bakumpulimunga fatari nkusasira bonna bayomba lwa Balamu owokitegeera. Baga Balamu abalemesiza ba big eye bonna batunulidde Balamu. Munange ndowooza simanyi kitegeera naye bintu bya music bizibu. Okuyimba kwagaana kati fokasi yonna bagitadde ku mukulembeze wa ggwanga gwe basuubira okuggyamu akasente, gwe basuubira okusaba buli kimu kati ate nga ne Balamu naye gwe mulimu gwe, nga ye agamba sapota wa NRM, agamba nti yaliwo okulabika nti akunganya abantu abo NRM be yeetaaga okusobola okuba nga abasembeza ali ku kyokero. Oba okitegeera kati munnange ebintu si byangu bino ebyabano. Katulinde tulabe wa gye binaggwera na wa gye binaakoma. Nze Waso Emmanuel, mubuli nnyo okubanga mutugoberera, katusubire muli bulungi.